Siba nnyo muwasiwasi. Siba nnyo muwasiwasi ekola bu video. Olwensonga siba na bimanja. Bwe wakinga katako okukola zi video ezimu. Bwe ndaba ekiba kinsuseeko. Kaakati ngenda sooka mbabuuze nti mwasuze mutya. Abakyala n'abaami. Mule bulungi? Mule bulungi abakyala n'abaami? Katulina obuzibu mu Uganda. Abalwadde tubasaasiranga bulijjo tetukyogera jjo naluli abalwadde tubasaasira CMwe atusaasira abafiiriddwa nti nga kitalo Katonda yatwala ate era wajja kubawa abalala oyinza okuba ofiiriddwa nti eba mugumu twafiirwa dda naye ng'eyo layini y'emu ffenna lyekkubo jasibeera mugumu tamba n'omutonzi tolinaako kizibu kyogenda kusanga. Abafunye akalimu mu COVID nga COVID weeyaze gwe n'ofuna akalimu tukwagala nnyo naawe tukuyozaayoza noonya omulimu buli mu Uganda yinayina mu kikyali tumuyozaayoza nga siiba lwiseeyo nga bulijjo era mukimanyi bulungi nnyo nti akalulu kasembedde tubajjukiza akalulu kasembedde abeesimbemu abawulidde abaze okwawula bululu bwa Kyagulanyi we waawadde buli omu alina right okuba nga yeesimbawo baweze bamerukanga butiko bagenda kuwera 100 nziramu abeesimbe balina okugenda kuba nga bagenda kuwera 100 bonna babeere nga beesimbye ku Kyagulanyi bonna babeere nga bayonoona bululu mu opposition. Museveni agambye nga gyekibadde aba opposition babaddemu abantu 3,000 bonna babugabanye wano we mbasingidde ku bitundu 4 oba 6 ku buli 100 kuba bali babadde bangi babugabanye. Kitegeeza ki nti mubbo bangambe yongeza volume. Bangambe yongeza volume. Atampulire yamanyi. Alwaliro ogusimu gwo okukadde. Yes. Mbadde bagamba nti mubbo nge bagenda okwesimba bamugisha muntu babesije waliwo ono yani ono yakisinga ebigere waliwo ono omwami yakisinga ebigere bya Mbonyi yani oyo simanyi Kabuleeta mubbo abasinga bajjeyo Debbaasa nzira mu statement eno mubbo besije mugisha muntu oyo yakisinga ebigere bya simanyi bya Pastor Mbonyi Kabuleeta bali bonna abesimbe omushana abasinga bajjeyo Debbaasa ng'omulimu gwabwe gwa kukiiki gubeera nga basiikiriza era bagenda kulimba nti mu byalo gye bava waliwo ababalonzi naye nga twogera ku bantu nga tebasobola nakuweza abamu bantu baweza 10 nga babaagala ngenda kukujjukiza gwe Uganda atanakannegatako nti omukulembeze wange nkyagenda kuba ku CBS bwe kikkakatako kugenda ku CBS nolaba omusajja wange kuba ino bakuwa so Bobi Wine abalangidde ddala n'abakuutira nti agenda kubeera ku CBS. So please and remember nti omukulembeze nkyagenda kubeera ku CBS so kikkakatako okubeera nga otulinga ku CBS nolaba omukulembeze waffe akalulu tugenda kaba Bobi Wine abavubuka era simbe mabega Bobi Wine making sure ati ndoli mabega Bobi Wine kabaleeta omuvubuka alinga Bobi Wine oyo manya aliko Debbaasa gwe kyolina okumanya mbwongo obwo gwe opposition katika nkubuse enyo equation esooka Bobi tagenda kugamba talina lukusa kwesimba utalina lukusa yajja kugamba buli muntu alina right okwesimba ndege wa people power kimanya nti bonna abeesimye nga bavuganya bonna balijjayo Ebbaasa gwe beera ne mindset egamba nti bonna bajjayo Ebbaasa tewaliwo bino mbwakina mugisha muntu abaddewo yalwana mu nsiko lwakasooka okulaba nti alina okujjako Museveni mugisha muntu yalwana ne Museveni mu nsiko balwana dda ne batta abantu mugisha muntu ogamba akasooka okulaba myaka 3 mu alina kujjako kyaliwe oyo mugisha muntu omulabeko okukalwa kirisa ategeeza kimukubeko mukubija kiruba gamulubaale mubuuke mugende mutikinge Bobi Wine no formula oyo yabairanga ne Museveni baleka ku swani yembo ndabe bamu bolaba mugisha muntu simanyi bino biguli babe simanyi Freedom for Alliance group yabe byeyita Gasia
oyo towaayo kalulu bonna bebamu yalwana ne Museveni batukumbula abantu bategere ndi alina omujjako tetwetaaga munnamagye ku ntebe twetaaga muntu wa bulijjo alina omutima gw'abantu oyo kirisa Besigye mwagidde ebitundu bina ebyo byasa bina nga tayitamu nkusaba nkwegayiridde bwakomawo kirisa obubaka bonna butuufu bw'olaba Besigye kalulu togeza n'okamukombyako yadde n'akanoso katokamu era Besigye bwakomawo wentegera leero nti ndoze olalonga badde atufera ku Facebook gundi wa Museveni kwanze nduddewo kikkiriza nti Besigye ddala alimu sitole za Museveni nduddebo nekinnemye okukutegeera waki omusajja ono aba akomawo so wakomera wonna kirisa baba be bamajjayo kuba y'omu yatugamba yakuba ne statement n'atugamba tesobola kujjako Museveni kalulu kati akomyewo okukola ki kuba tugenda mu kalulu so Besigye wakomawo ng'akola dda statement ye tesobola kujjako Museveni mu kalulu kuba ali atiisa Bobi Wine mu kusooka Besigye vidiyo yange eno ogimanyi omanyi ndi mutabani wo wakola statement gamba Museveni taggibwa mu kalulu tugenda mu kalulu 2021 oba ono naki bw'omulabako kirisa toddamu kamukombyako ngenze ku mulala wala gwe bayita kabuleeta eyo embwa emugiraba gye bayita simanyi kabuleeta oyo omusajja osimanyi mundabule gwe bayita kabuleeta omusajja oyo akolera Museveni omusajja oyo abadde ku bbanga ddene nnyo nga Museveni yamukozesa era omusajja oyo mumwegendereze nnyo bali mu kakundi ne Pastor Mbonye ngenda bagamba omusajja Pastor Mbonye azze ebbanga ng'akolera Museveni mwalimu okumbuuka oyo kabuleeta tatowooza ati nno kankubuuze ogenda kujjako Museveni ng'okisinga bigere byaveeyo nga okisinga bigere bya Mbonye oyo tomumukkiriza temumusembera oyo omusajja asinga okubeera ddediri kabuleeta oyo omusajja gwolaba Museveni yamuteekamu essente era yamulabirira bwolaba kabuleeta nga azze kirisa enkyamba jjukisa tugenda wa Bobi Wine kakati mbadde wano omulamu ogundese sigwewo ogw'okubagamba kirisa kuba ogw'okuwa akalulu mumanyi yebesigye kati mbadde ya Bobi Wine mbadde wano waliwo ka vidiyo kendabi wiwaawo tubadde mu kalantini nti embizi ezisinga zifudde nga tezirina ggomo wakulya embwa nyingi zibadde mu ggobe naye nazo teziterayo okugenda okubeera nga zirinyirwa olw'okuba ekirwadde kyali kyajjadde embwa zibadde zaagala embwa zibadde mu ggobe naye korona tazikiriza kugenda kubeera nga zitunda obusolo zigende ne bazirinyira n'embwa zibadde mu ggobe naye olwa korona waliwo embeera korona korona taafekitinze ffeffekka ng'abantu naayingidde ne mu mbwa kati mbadde empita ayita wano maize ndi Bobi Wine for life agenda kusiwukirawo empisa ate zisibako gwe neetonda tonyunyumiza mbono socialite mbono simanyi father musinyoli mwe namba teresa kati mbadde ndi wano waliwo zino embwa zino zisimba bwagiyita embwa kyeni kati nengwa ka vidiyo kankabazanyira byange mbikwata mpola nabagambye siba nnyo nawaasiwa lindako kati embwa gyenjogerako yino bano abawalawala bwemubuuza byeyasoma tasobola bigamba bwemubuuza engeri gyampawalingamu abwana tasobola kubigamba bwemubuuza akaleeta kimanyi naye yesanga nga waali kale katutandike nti nno waali katandike naye nti waki nti waali alina erinnya alina abamugoberera nno bangi naye kantandikire ku kino nti waali oba simanyi kaliya ye yayimba yakola biki byonna zaabikoze naye kantandike nekuba nti nno waali nga ye kuba twogera ku muntu oba wooli oyogerwako kati ono waali ono bamuyita Zali Uganda Zali Uganda kakati katunyige tuketuwulire byatugamba tunyiga lwakuba nti waali kyetegeeza nti waali nti omuntu yenna waba n'abagobereza ayogerwako kitegeeza ekigambo kye kibaako abantu ekyaffectinga oba ekyempoweringa he can affect and empower nziramu she can affect and empower some people nti ebigambo byayogera engeri aba ne following biyinza okubaako enkyusa oba empundirizo gyebiwundirizaamuko omuntu n'ategeera nga ye tugenda genda mpola kuba sagala nnyo kubeera ate nga mugamba nyanywedde omwenge kano kakacyayi kadala sini nakatumiza na mubasumaali wali kumpi eshishita kati tutandise tumwogerako lwakuba nti waali tegwalibadde mutwe mukulu tugenda mu bizibu ebisinga okuba ebyamaanyi e Uganda tugenda mu bizibu ebisinga okubeera ebyamaanyi e Uganda kati wulira enkofu eno
Simanyi nnyo Luzungu. Naye natandika kumenya mbere yayogedde simanyi nnyo Luzungu. Kakati agambye there should be credentials for a presidential candidate. Those are credentials engamiye no kyetegeeza nti walina okubeerawo ebisaanizo. Muna asobola okumpabula mu nnyo sinze yasoma ennyo ne ku nsogera gye ntegeeramu manyono nze manye n'enkwali teyasoma nnyo naye nga nsobola okutambulira ku mutindo gw'Oluzungu lwayo nimbako nange bemmenyamenya kuba ngoberera abatonotono abasaamusaamu wadde ngoberera abatono okusinga guno omujjo nkozi katutandike empola agambye nti walina okubeerawo ebisaanizo eby'omuntu byalina okuba nabyo okubeera presidential candidate. Tugende mu maaso. Atugamba mbo atandise okulizoninga. Atugamba mbo atandise okulizoninga. Tugenda mukwata naye empola tetwagala tumutwale speed. Ne atugamba nti atandise okulizoninga. Tulino mu bintu ebinunula eggwanga si bintu byakubeera nga tweyambula mpale bya makeup n'ensonga nkulu ne bajjajja ba face digero decidinga kana akalulu ne mulimu abantu abo we mulimu entawuluzinga zo ziba kubezaagalo yisaawo olwokuba katusoka tuwulire twende kuddawo ono yani ayogera jajja kyo kubanga wali kiki kyako tujja kumutwala mu mpola. Okay. Kakati. And we don't want to say we want Bobi Wine to be president because we need something new. Okay, there has to be credentials. There is credentials for a presidential candidate. So if you guys now really want to start reasoning the presidential thing, let's. Omanyiza bino ebintu biraba mu ngeri ndala nnyo. Yalwala ekirwadde kya livelism. Omukyalo ne banga lyemmanyidde zali yalwala ekirwadde kya livelism. Ate alina ekirwadde kye bayita neurocoping. Neurocoping yafaanana atya alokopya nga yeetaaga kye bayita relevance. Alina obuzibu. Mujje mwegendereza ebiseera ebisinga zali ebiseera ebisinga ddi waavaayo n'ayogera. Zali waabeera nga talina kyagenda kugamba bannayuganda kakibe ki nga ne walatwa gw'omusajja nti ono gwenfunye nga teri agala kumanya. Naye yalwala ekirwadde ky'omukyalo ate nga gwe yalwala nno yali amusinga ne kirasi. Zali ekirwadde kye yalwala kya mukyalo omu ate nga zali mu bukadde bwe amusinga ne kirasi. Atya nnyo okulaba omukazi gwe bayita Shanita Namuyimba nga yeetisse media. Ovanga kumalaya nziramu ovanga kumalaya nga talina bwafanana sente za mutomera butomezi najja nafuna omuvuka mwita medicine ntongo ne bakola bibakula nafuuka owettutumu n'atwala Uganda by storm nagwamu sente talina na sente zigula toilet paper kusangula mabina ngabigala ku bad black nene asigala nga relevant. Kiruma omuntu akira ku machanga avuga Range Rover nga bakuba bino ebintu bye bakola zino zi business bali mu kulwaninga zino ezankwa tourism nti ani abalengedde abakyala balina ka koske basoma bakaita ka nkwaya tourism zozo ne nkwaya tumizo okuyita select queen nti balina ebintu bya competing ebekisiru naye beerabira nti ne gwanga ebagala okubanga boogirako ne gwanga ddene nnyo. Ojja kwetegereza nti omukyalo nagamba mbu there should be credentials mbu omuntu okuwesimba okuba president jugira akuba Bobi kati yamulaba mu kiri ekifananyi kyaffe tetulina nakushuga kutinga kintu kyonna kati ono wante ante ye Bobi Wine amulabira mu kiri ekifananyi kiri ekyokuba nti no mulasta ekya music kye kyamulabiramu kati agamba ko tasobola kufuga nsi ye yabeera mu janabijja okweyagalira mu nga asobola okujja mu gavana n'ateekawo kati akubamu akafaananyi nga Bobi Wine wabeera president asobola kuteekawo nooza kugenda ku governor kuddamu kujoga tasobola kuddamu kukola bino byonna ebintu babadde ajja akola bipati tasobola kuddamu kubanga akola bino kati yiwa akikuba akuba mulakifumitiriza alaba nga Bobi Wine wabira president kisoboka olw'ensonga yeno alaba nga Bobi Wine wansi wa wantu wa wansi nnyo so babi kansuke nkubuleka kiri kimu muganda wange Zalina Ntali oba bakuyita Zali Tali oba bakuyita ani nyoke ttako njagala soke nkubuleka kiri kimu
osobola okuvuga Range Rover nkaaga mu 8. Now this is real talk. Osobola okuzina East Africa yonna nogera nozina buli muyimbi ne Tanzania nogero zina Mbaduni bonna nga wogamba bugole fulinga abasajja babbeyi. Osobola okuzina buli president yenna goyagadde kuba maama onyirira namukadde oyo faranyi bo kitimbo ti otonya molo nga bitanda bya chandelier onyirira ko kunyirira onyirira ddala byonna osobola okubikola. Ngenda kusooka nkube challenge emu Zalina Ntale I bet nja kuva ku Instagram nja kuva ku Facebook eno video bajja kutosaako sigenda kudisinga mu biki ngenda kuwa challenge emu. Zalina Ntale mwobo bwamali dadi bonna boli Boba nti nolowoozo ina abantu bosobola okuinfluencinga abawala ngenda kugamba ekintu kimu tonnatuuka era nziramu tonnatuuka ku grade y'omukyala ayitibwa Babi Kyagulanyi omusajja golowooza ntalina bisaanizo kubanga atunatufuga tonnatuuka ku grade ya kamadamu ako akatuula ebusaabala mu bwetowaze mu kubeera powerful n'okubeera obwakabi n'omudugo balabeerako tonnatuuka ku grade ya Babi Kyagulanyi. Era nsuubira bw'oliyogera n'otula ku musajja nti Bobi Wine you're offending a woman akyasinza okubeera powerful mu Uganda. Tojja kusobola kumanya credentials za Bobi Wine z'alina njasooka nkuze ku musinzi gwa wansi wali ewaka nga kusomesa omusingi ogutandikira ewaka nti weewowo omukazi asobola okubeera oludisi nkwaya tulizimu binebe nabe mukola bine byokubeera musimanyi mwena nkwaya tunge mutambula nti mukola bya Select Queen ngenda kubulira ekintu kimu bino byonna mubikola kwa nti no mwale mu okusetolinga teri mukazi yenagala kubeera mukazi mbo Eva abadde ali awo mbo yali international atunda kasoro Eva abera ku ebisto taliyo amazima mugogera amazima mwale mu okusetolinga obulungi sidya bino byonna mubikoze sente muzirina naye amazima gali nti mwali mu okusetolinga yo miserable. Tosobola kera kumatero gamba ninza kuzza ku musingi gw'omusajja Kyagulanyi oguli ewaka n'omukazi ali mu nnyumba ewaka oli wansi w'omukazi oyo omukazi gwe bayita Babi afumbira Bobi Wine Kyagulanyi akukubisa emirundi kinana maama osobola okuddawo n'otambula ng'obootabota n'ag'amagulu gakulinga ag'abakiga gakulinga emisekozo gonna gabijewo gonna gazimbagatana tosobola kino nkiddamu tosobola nze zali kino okusibako sente tonnatuuka mu grade y'akakyala. Bw'oba obuuza credentials ategere kwata akadde okubira Babi Kyagulanyi omubuuzi Bobi Wine anajja kukubuulira. Secondly kakuze ku level y'okubeera omuwala oba omukyala mpayo omusajja gwe wali ozimbye then nkwifalinge ku bakazi banne abazimbye abasajja njasa kiggo bw'ogamba credentials leero ze byoyogera sibitegedde ezindaba nga ndagala okumanyira ate omukyala ali makata tamama Solomon mpayo omusajja gwe wali ozimbye nga saa zino omulabako wamuzimba mpayo gwenjagala ngambe ku banga lyobaddawo nga weesiga ebizibu weesize jiki weesize tutti walole ebbanga lyomaze nga weesiga eyo n'ennagisi mpaanyi omusajja gwe wali ozimbi credentials zonoonya nga nasaawa zino okola video ne weeyita omukadde tojja kuzifuna ebiseera ebisinga mu bantu nga gwe tonneezuula kikyoyagala na kiki ekikubulako kyekikutadde mu mbeera y'okubeera awo ebimu tojja kubitegeera bisukka ku ntegeerayo tojja kubitegeera bino birala nnyo tojja kubitegeera bino bukima munde kuba Uganda si Snapchat Uganda si Instagram Uganda tuli mu Ugwanga nga ebya Instagram bi Snapchat byobeeramu eyo bino birala madamu tuli ku kintu nga nejjajje waffe tumakinga sure tupevinga ekkubo nga asobola osimba emmwanyi enkira ne yabeera nga esobola okudda n'agitunda katale okubeera nga asobola olabirira abazzukulu naye okwambala gomesi tuli mu Uganda nga tubala bintu birala nnyo okusinzira ku ntegeerayo mpayo omusajja gwe oli ozimbye wakati sawa ziwoyogera ekigambo ng'ekyo nti Bobi Wine people power waliwo omukyala akusekerera ali mu make yakola Bobi Wine saa zira akulumya gw'omutwe bakuwako project NRM era nga project eyo yennyini yayita mu Kiwanda ngenda kubuuza maama credentials kize bakulabirako
okufuula ambassador wa tourism ebiseera ebyo zezino wamanga ofulumya video ng'otadde chokolo mu buwala newegaana okuvayo wadde otondo ly'otuzzi wagenda kuvuga okola video tutugenda genda mu gyenvudde ozeeza credentials ezireeta kwoleka ye Uganda gy'oyagala nti gosobola gyefunamu ako kuba mulimu abambasada abandi baddaawo naye gwe credentials oyagala sizitegeera nti gwe zakufunyisa kalimu ako ebiseera ebyo okubeera ambasada wa tourism ke kabanga ke watwala n'oteeka chokolo mu buwala n'obeera nga weesokola weekuba finga nene waba wadde otondo ly'otuzzi olwavaayo doza minisita n'agamba nti oba nakulaba mu kwagamba oba bino ebyokuba mbuno zookyusakyusa abasajja oba zookola bwoti nti obadde mu bino byonna ebyokuba nti nno gwe obadde omuzimu nankasa mu ssabo lya ssemwange tetujja bigenda mu kuba eyo hasoyo naye mbuuza credentials ki zegwe ze baakulabamu okubeera nga bakuwa ekifo ekyo manyina ze sikuheetinga sirina buzibu era saagala basire kwini banyiige naffe tetulabanga abalaasiraasi twewumula naffe ntegera yaffe ntala nnyo kuba ntuntu era abasingira bwoyinza okukwata speed nze tosobola kuntwata speed mu bintu bino ebyekisiru sira nkutula ngamba laba onoono omukazi kutuyogere ku credentials kyezakuteeka mu kifo ekyo giziziziziro ezakutwala mu kifo ekyo nze zimpe omulwadde wange enyini Brian White zali you know kyenjogerako nkimanyi bino binyiiza bwe mubadde mweza ne Brian White njenga soko tuli abasajja bonna bwe baseeko baliridda watuda abasinga bonna bafudde kaliya ziweddeko musajja gwe oyagala wano omulala oli Uganda kwega tuyagala tulabe nga abasajja gwe bako yenna yennafa omusajja gwe oyagala gwe wenda faluku sempala yakwasaka akazi kana akasinga kana kali kagala Simon Kalema aliri amegeta manyu yali ali omusajja alina ne kaliya yarembere London wodde kuno n'omweyambuliyako ebisirani bye wajje wasemwanga yogo wazimba faluku sempala wo muzimba biki ali yali mbuzigo zigo ina kati simanyi yafuna kana kola simanyi ka Underwood kana kasinga singa kandi kwa Simon ndakuta kama chekagala ile ali ategera ko kune bounce wa simanyi Balena Lewis simanyi Devina Lewis ili msajje bwa kabi London uya kusanga yogo wazimba ali wogo wazimba gweze pop msajje gwali yoko zilunga amandi bako babi atande Bobby gwempa gwali nga meto no wakali family yasemanga jini wali zaddemu aba bana boza dabo benyine nyini tata wasemanga agwira weddalo Pinto wese zitegeera uja kunga information South Africa bajimpa ne Pinto family yabo yina basinga simama waya ne banga Pinto yagamanga semwanga zayo mu kyotalo yegundi semwanga nagana ananso ngojali yeba siwe kafirigena na muzikula mukibaje nzaka firigo zikula semwanga singa bogera singa batubulira semwanga died as a miserable man ngoyendera mu nyumba semwanga agenda okutuka ngenyumba yiwo gifula dalungi era gwo omwe yasinga okusanyuka nga semwanga afudde nojja oyambala ebitimbatimba okuta ebisimu okuzika kwa semwanga oyambala ebitimba ebishandaliya shanda ebitimba ebiringa ebikwata emmambe b'ensonzi oze kumbaga okuziika bbaawo eno okubira Diamond simanyi Platinum simanyi akasimu mwenyegera mulumbe mabona agenda afa n'okwata simanyi Diamond production n'omutola simanyi mudo mwenyegera nyegere nakuba olugalo what kind of nonsense kati kubiyeso sizo tugamba gwanga Uganda mule tuwizo okusimanyi kati kuwizo tugamba nyaffe mama nyaffe yeta Uganda ye yaffe gwe zalinze nkubulira ulira newe nkera ku machere bagamba nti zalina ntale tudowa ofuddo obaye bakutadde mu pamba Uganda igenda maso gosinga Mose Radio okubeera wakabira kyogera ku Mose Radio wakibogera kuba nabayimba kali bajiriya Jasmine wakyogera ku Mose Radio gwe nokera ku machere be following be bisufa gobirira sonye ebizigo bya ebizigo byewesiige ebyo okera ku machere tukuteka ngo olina bipamba mu binyebe Uganda tukulaga nti ekyagenda maso Uganda nga tonesiga jiki bajjajja ffe baliwo ne Uganda leli yesimise ku mulembe gw'obobote mwe muzze kati bino byoro nibize kati okubeera nga biroza nti Uganda yakubeera obesi efa kudda ku Snapchat na kwata mara gabira gamuwa butwa ne kwata kamera ne filimi nayo giraga sasiro mwe muzze kati Uganda ejja kubeerawo paka semanga died as a miserable man nenga kutendeka obusa wali okola gwali omuzimu gwa nankasa gagosiba okyusa amalobozi semanga died as a miserable man ngana otangiza donda otubulira buli ebyo ekisiru musayi mbo twayi Bobby Wine because ogenda kuli kusalira wani gwende bufa mazine batukira kubaje bagamba bakutande mu pamba Uganda tejja kukaba abagoberera abo balabakana kabenze ne bagamba mbuzalina ennaku zibezi tali akuddamu kukabira ngugambe gwaleka akuledi meke Uganda ziwaleta Mose ndi agenda kugundi ko chichi wali otuletedi tuletera Diamond production simanyi Diamond Platinum otuleta
Kiki wali okoledde Uganda gwenga gwezali kiki wali okoledde Uganda oba weyita wakabi gwe kiki wali okoledde Uganda gwenga gwezali mbu oli awo musibayi mbu kiki wali okoledde Uganda Tanzania otunze wagenda oli opportunist kyekumanyiko oli opportunist oyagala nnyo abantu abayimiridde oli opportunist wa Tanzania manyi Tanzania litekwagala gwe bagambe Diamond Platinum teyamanya nti teriyo bakazi gye yali abeereyo mb'omuzadde mu okugwiza okuuma omwana omuto gwe ng'oyise embugubugu ng'akabina kuna tewali mukazi mukulu agenda eno message egere kuli mukazi yenno omukulu tewali mukazi mukulu agenda kubeera bwana ateekawo muvubuka mukwata awo mbuna amusibirewo jjiribwa nga yenna yikayika engwe mubiri gwe gwenda basembolinga mwasembolinga ebizimbe bigundi bya ikia bw'obeera oli awo nga bakupanga weepanga akabina olukira kumaca n'okapanga n'oteekawo eyo togenda kuteekawo muvubuka muto mb'omusalemu abaana mbwasigalewo Mbugo timu Kardashian mbuditisi nyina kula bawali mu stories zadi ne bitu by'ekisirusiru mbutimu Kardashian of Uganda kubire timu Kardashian we Uganda gwana kusa Uganda joza nyira ko mame yocha bakimu Kardashian bali abo basisa abana abanyirira tebera bisada kwera bisa goli gasia mbugo timu Kardashian of Uganda nya kusesa anya kusesa atu damu timu tina fierce damu timu tina fierce atogenda kunkolaje Mbujuka mutaddewe ebigundi mbuko yekubiza kubiza ebifaananyi wone okwata Brian White musajja wange gwe wanto manyi twayogeranga ffenna mazi nga mweze ne Brian White mutukuleje mwagenda mukamu ne muto musajja ali wali nyamu dwali gwembwa gwe mekazi wakamusokolamu wali nyamu dwako bakaifani wali nyamu dwali ne bunyonyire mupangisa mazi no sabe emenge gya Moet no mnyusanga Diamond Platinum nzenze kabanye kyama kyo Oba kigamba mukama wange ngo otamidde nenze manye ekyama kyo. Manyiddamu ate akuba simanyi kwogera Luzungu. Nena libadde njogera Luzungu ne Tanzania ne nchankana nyayo. Nze manyi formula gyotambuza ku musajja owachi wa mukyawa. Gigamba Brian White ne sinnakulaba ate mu ddwaliro. Esente zonna musajja zali akozesa za Museveni noteka utekawo obunyonyonyi buno sey muno simanyi bwoyogere ku brand ki woyogera nakono kakubba amagezi yakakutwala simanyi ebwindi gye mwaka apinga gye mwabeeranga nekanyeba mulayisa omuzibu mutwalo gwa dola nya wiki 2 ne mulabirawo just mugamba avuga rejo mwabu omuggo wiki 2 bamutwala ebwindi nekanyeba oli oyo bamunyeberanga ne buli buno buvivere bubanyeba mugasiyo omwere nze nina keyboard yejo wagamba ngo mu Tanzania oli Ebe sijja kuyoga kwa Brian White atayinza okunyira kubekyo kyafi kyababa nati ononjanga nja kwogera formula wajigamba Brian White wachi wa Diamond maybe because ebicha bubisika sera ko kwegada nga story ya Brian White nze njimanyi jiwagamba bajeja ya Diamond Platinum jiwagamba nga Diamond Platinum wachi waddu era malina condition jolina mu kitundu kye kyama neseze wali oyagala okusaba Brian White msimanyi ogenda okola operation nzicho nze nkimanyi sijja kukyatula mwenda game sinte nno mwimulaba face mujama ni waliwe wavunda ni gwe You know, we used to talk. Wageni wa mukama wange nga tuwogera tawo zina vice. Ekinjagaza Brian White mukama mususa dize yampanga manyo controlling ekintu kyekye kya foundation ebisida ebyo nasirikiranga ebyamu. Mama era unalinga tonjagala. Ne Brian White kakuforcing okwogera naye ku simu. Tewayogeranga naye ku simu. Ngwe no lyeri okubiddwa kipa obulega biri lipstick mbuwono namazi. Yakakunyeba olunyeba nekakunyeba nenkala bwe kanyeba ngubuzi yali akunyeba wagenze no omusali ya mudwaliro. Don't talk about Bobby Wine omuyisemu amaso mija no DJ Siru wagulanga wakasirinja akasavugo jawali ku Majestic mbova South Africa oluyimba gasia basiwula no bawuba barabadaba Bobby Wine mulabe wafukisa please abadde mufumbo for long time manyola byabayimbi banji nyaba kusemberedde bomenye Bobby Wine is exceptional. Tali bitu bya kisirusiru ngugambe nkuwadde enkizo. Bobby yabeeranga we waka 24/7. Nkuwadde enkizo. Bobby yabeeranga off 24/7 abaddewo. Muna basingo bamenye mulayisiwo. Tekinjagaza kakamatanye kakukwata speed kakutwala mu bwindi kakwera on extend. Ngabo kumwana SFC. Nebanye bagasiya mutwalo gumu ogwa dola buna oli wase buna wese bayimoli boss ngo mutwalo gumu milioni mmekezo ngana unyumiza mwezo kugira buna amazingo kira bawe keze ngo bizo kungaba bwenda cyayogede kugwa ku president yo mazi buna yava yo yagira sime ku president wangu yo zali kisagale kikubana ebinyi
Uyani. Twogera ku bintu ebisinga okubira bakabingo nyumizo yo mazina awe. Kati oyinza kwogera kikugu, oyinza kungamba kyoyo. Uyinza kutugamba kyoyo mbona yagera ku government yafe. Mbo yagera ku mukulembeze wafe yagera no sanga ebikazi ebikulu ebimeketa n'amanyo nti bigoberera oyo. Zokusanga omwana agobereyo gasiyajiza n'omukuba ne muntu yagenda kunyamba. Mbu you need to have the credentials. Credentials zikuza okwesa okubeera ambassador. Credentials atete bakulimba oyo yaberera nge Tanzania nga kasajja kamukuba n'omukuba emiggo oyo. Nenga kamanyi n'omubo gule nambala bigalo biri n'abugenda mu photoshop mbagenda mu timu Kardashian bekutte emikono. Kusobola kubeera Uganda ne Kardashian ekyo kikusiba. Uganda has more beautiful women. Toza no kyogera nako gweze nkubuulira. Guyinza kuya gwe musinya ngite pamwe wefure Kardashian. Gobere Kardashian wa Uganda gwimazi. Uganda has a lot of younger girls who are abarungi nenye basobola kudda mugasi utene mu video nokulaze video ngaba mbese ndi mukadde ndebe kibite bakulimba muganda ngeze sinonya busende sente gwe. The story nase nizozenda kumba zizinza kunda birira gwe maziro sobola kudonya abantu bogulya bumere bwa lero omutera yakanamba. Gwe ina sente. Unawo yogera kubya politics bigana mu manyi goyizi gwe umanyira ni gwe. Oyo bonyira Bobi Wine gwe wante. Bawe yasoka bano bonna barasta robo bakka Canada. Ba veterani banna abali yange emiddo kine yakafumbe kituje twalisanga omumyu obufaransa. Ngalowoza mayirungi nenge tabayina kati rasta robo yalianga muddo gwakafumbe tabayini bunago na sima irungi. Toto ambigiza tagoge mayirungi fa ku muddo gwakafumbe. Nenga abajjagala muddo gwakafumbe gwe tojja n'onuna. Aliya unagende era nakomaonga ina linga kubidwa omugwawe basoka ngaba tutunyume gwame mu basajja bosobola okukwata speed Bobi Wine yadduka mwa tosobola kumukwata speed usange ibwara bidda tuyudda uzitabagambe kukitibwa ku Bobi Wine mwe musaga munawe ngaba kuteka ku payroll mbobuze abavubuka mu 7 akwe kuseno kubo wedde mu toyina mu 10 kalogera tugamba liko gendo kwagala okole mama okola amawuli Bibali Black abikutute ko sinapu chacho ulira bubi mama Jona ulira bubi abatabufu uli mutabufu wa mutwe ataddeyo obutambinga ali kukola musajja munne nawe mbo comment gola bakubye ko vibe Bibali Black akola obutambi aho ali no musajja musimanyi be sinapinga kati uli omutima gumuzimbira ddala nadduka emisinde naye kati agamba kya kizo okukola ko mukuguba bwataka people power mbube wakwogere mama tukuogeddeko naye the fact remains toyina musajja gwe wali ozimbira tagenda kubeerayo family ya Semwanga yona wajizaaramu musajja agenda okutuka Semwanga would have been one of the richest people mu Uganda era nibaddenga musajja sazi nayogera ko twamuzimbya n'ekijjukizo naye omanyi lwaki musajja gwe Semwanga afanga embwa ebudde bwe yabukuba kikazigwe n'ekikazigwe tosiima omusajja nagenda ku oxygen nenga wali nyo emirundi ebiri mu kufa n'okabira ebintu naye ng'olize zihama zibeera ng'ozikalentinga Chikazi oli chikazi kizibu nnyo ateka kubulire bulira bonna abakazi mulaba bayita basira queen tebali wasa mujja kumulabanga ali mbula teba kulimba nti wali watuka mu myaka ana bakazi abalaba video yange eno bolaba ngo omuntu asupporting omukazi nga simufumbo nga akugamba nti nnombo yasimanya ali bulungi bakulimba mute muli yange omukazi nga linabyo nanenga yagula abasajja tewali mukazi mu nsi muno atuka ku myaka gy'omukyalo nga bwe kimwakirina nga tayagala kubeera mu family nga ali mu bufumba ino omusajja gwalaga nti wuuno namala aba bakazi ekibazunza ne mulowooza nti banyirira balina ennaku nzira mu statement mu gituwade serious eno temuwa babanyinaze abantu abo bali saadi emyaka gy'omukyalo oyo sebo yeetaaga omuntu omu yafuna akavubuka ali amanyamaze kumbe kava mu lugundu lunyolo abasinga Tanzania bali bamujadidi bamugamba olesa ameketa amanyo ebisere byogera akola bati ngomanya accent ze abatanzania bamugamba tutuletera kye bayita kyo okola wano omusiko oyo omukazi muzibu nnyo buli amukwata kutaddangulu gwambi rasta robi ali omuddo gwa kafumbe nga roza mayirungi kwebaka ko oyo mukazi teori yo nawe bonna mama ngoli no musajja oli yote bakulimba oli kukatufu ne mbati muyira kimanyi mere je mulya oli mu bufumbo obutukuvu nywera yo singa zire enkwaya talina kya kulimba mbo akusinga nze nkobolire motoka tebazirya perfume tebazirya ebizimbe tebabirya bakulimba successful amugambye omuto successful dani tina successful ku kinkubuziza ebbanga lyo maze ngokola kyokole kyo kyesirabawo kichi wali otadde ku Uganda bako bwambasada chiuwa kukuchiba nchi ono yani ono omusoga chiuwa nchiwanda mugenze mwogedde osoga agenze nakunyorosa na kuwa njakatiba akakwambula kenkera
nakawasibanya Fabira de yebuso Tanzania je waviro mu Nigeria namugwira mu kiwanda ali amanyago kubye mu kadi bagagenze body black bamwese yabo natu kadi body black ulizo kwata mama Jona speed mama Jona joko kwata speed kadi gwe nawo komyo ononya relevance ate fe tuchali bora bwe tuli tuli togenda tukula zireke misiri budde so ndawe tatulina need za kola bu video tulina ebyo kola neto kabe kupita tugenda kupatu warampula nafe ngatu mobuto kwata speed kujja bado wara speed paka bokaruru kyo tuli muntu akubera nga tugusa bintu temuluza timugenda kujja mutesi mu twade bwazinga abantu abasiru tubalaba buli kimukola tubalaba makati nawo yogere mulabe bani abakogeddeko bakosabu meeting empapula bakuse ku peroro berengo bakuwesereze nagisi on a monthly basis musige nagisi kumumo simanyi bulisi simanyi Carolina simanyi bikoze biti Uganda mne ngugambe kitu kimuze tunulira babinze gumazinku bulira kinonze ne bakuteeka walinga wina simanyi bikoze ne olisika na kimu kadashali mwe biwada mwe bibero mu busire yinga ngate musobora goberera bakazinga bazali manya babi kyagula nyo mukazi ya grooming omusajja namufujo from omulaswe presidential material gwe empire gwalio jeyo no ngamba ntono gwe nkuteko nja kuwe ekitiibwa mpayo mu mulimba abawala wana buli mwana inanga ali mu Middle East okolo oli kadaiga asibai kale kebai mu beta asibai kadama oli ku kituufu teba kulya sente oyita kulimba na utaina musajja mala kufuna musajja na setolinga oyu yatasemwanga ebyo okola bimugoberera mama nagenda mu byekiyaye mukufirwa mama najja nakavuka nkamukuba olugala naye abadde bimatendeti ngo nawe nata izo tugamba ku Uganda ne bamuzo syo muvuka yakubya olugala kulumberwa nnyo ko musaye mbunago sebayi fatuli bakyotala we nata izo tugamba ku gundi ya Uganda huira tugamba ku gundi ya Uganda yagenda kugamba kyoyo talina ngatanda fumbirwa talina akulimbera mu filimu zo zali mu kuzanya walifu no musajja amwaga naterira temuliddamu mulaba azungala okuba nti anonya bufumbwe bwagana gwe de falu kusempalo izo igwe omubiro gwasembuli gwe de kanyama falu kusempalo wale solo kubya falu kusempalo de kanyama nga yala mani blast smart wire usuru kusanga kabina kasigadde mu ngalozi kakutusi era wadda kubuno obuvubuka vuga buli Diamond boli ko muganda wange bugenda mu gym bwegomba busobola okukutula tosula kagala we kazali nga wokula kwata akadogere ko plastic surgery awera nego dabuzawo Caroline wesiga ina encho mukulembeze wange agenda kuira ku CBS ogenda tugamba ki ire nze nsooka nembeera ku ire njena kujja nkole video ngoba akadimba game mugende mulekule ku CBS neto kyalina ffe budde bwakudda mtubule yugenda katwavane katutuka kale uli akabaka penga kwa kubiri kuzina endiga ngazi ndampa omukulembeze wange yampa olukuso kubeera nga nkwate tawaza merenga bulisa abantu paka mukalulu obudde bonna maze njuga kwene nkwaya tumulikuba musibaine yetaddewo mutujogereko mbwe lyefune paycheck tulina kugenda kugamba abantu musibaine bwegala paycheck gasi Holiao wandi baddo manye nakuyo kuwe wabera ngibisire bakusu omusajja amale myanga 2 mwamale emyaka nga myaka kitone nye 5 epulitoli yanga gweka nyiri gwe kuba kwatomba mwana oguzide bakuteke nokuta namuja kuloza zali talina manyo manyo kazali gako kamula kuba tino yalino kuberanga bisire bisinga ataw etekeryo musabo ndimanyi bakwata gwo nyini gwo omuzimu gwe bayitanga nankaso gwaberanga bayitanga omukyotala jali yegeranga musabo era Lumira kisegedde data kyogedde bulungi. Oyo modamu gola bange yakwata ngomwana kuteka mu kidoma nabiranga avumbiranga bidomula bya bidiko. Era ogomwa kubera ati amale banga dene nyonga yagusose kama kukidomola nabiranga yogerera mu nsonda. Ne bakuba omutenjere bamujjako sente ne bafulaika. Wani badde wenyumiza nnyo bulungi buti wani badde ngo bukuswala mu ssabo. Obulungi bo wani badde nga fisazi lolina mu office. Wandi weta gokulaba Uganda ngo bulungi bo bwembulesinga no biranga oli wali onyumirwa abana bo. Naye obadde ku mulembe gwa Museveni ngo osobola okuduka ne ku mawanga noyogera n'ovumberera mu ssabo nga ngempuna malungu. Omwana obera ngo kuteka bidomola bya bidiko mbocho usama lobozi omutenja mu kuba amaja. We kwenda jagala okubeeramu. Mbukumedeso ku microidations. Ezo kwezo noonya mazzi. Gwezo noonya. We are not abusing people because of different opinions. Gwe simanyi gwe kimimi. Gongo bali yamuli emisiro gikulinga ejenjaba. Twogerera ddere ebintu ebisinga okubeera bakabe se ku page yange. Nziwanda bakokonga ntaginga. Have you ever seen me tag someone to jangu wano? Nayo gade kom zimanyi kyenjogira kera kimanyi. Gongo bali yamuli emisiro okulinga ogwenjaba. Tetujja kuddamu kutumanyirira ddala buno. Muganda wange zire mukulembeze wange siamukubira simu. Namugamba tate lasigira kuddamu la kugamba toddamu na wandi kuzemya ka toddamu kunteka kuwoloyo.
bayinza okugamba toyo penge seyi mu mukambwe enyagira badde mugamba tata zino lukandulwano lwa social media nasigala koze ne rumbuye nasigala ko ne rumbuye netwagala kumanya balala ngonyemizo nawe abadateko mu mbido mlega bidike emyaka 2 gwegana jwagala okulaba Uganda yabantu bafa guli mu South Africa oli eri sokola njala unazo kugenda kwa sababu mubali abakaladde bakubenga okuweseza Qtex ero no dining mu nyumba mubalo kambu bwazali ebintu byomusajja abakazi we bali abalina center abana bali Dubai abana bakadama nga million ajekoledde gutubulye source of income ojijja wambolaga omusajja munyagala omusajja mu bugaga mu diamond nafunawo kashawe twawukana mbusemwanga yafana ensikira bino okola mulimu kyogo okukuweseza okumanyira abantu mbu successful kyokwagala abasajja abagaga you being an opportunist you being an opportunist musibanyo successful kuchi wembuli oli successful kuchi wakira kumachana ugamba nzindaga account wa kuliko sente iyo gwe wanti utaizo kuinspiringa abakazi okubira gabagala abasajja abana abasajja abayuze myaka 9 nti bafe bakutukebedize by'obugaga abawala abakole bukadama mwe musinga sente ya chichara mujija ku source oyo talina mulimu akulimba uya ulina mulimu kyoyo buli ali Dubai ye no mukazi ye nanyeza kisente talina mulimu ngakira kumachanga gaba successful ku chimbu nawasa ko omusajja omugaga nafa kuba nali nyenda nnyo omusajja nafu no musimu nafa mwate najja mu family yebo nabo bafa abasajja 60% ku family ya Peter abasinga ba makedo bagwedde kuleta musinga singa yo mu family abasinga ba mawaya semwanga ina muganda wale South Africa ne yagwadde dalu mudawo mumanyi gwani amanyira musimanyi tina fias womanyire tina fias aizo ko tina fias nayi nabya akola sichali wange nnyo nayo mugabe boli successful kuchi wakasinga kusoma okasinga kwogera luzo okasinga ku timu successful wakosinga successful kuchi kasoro kola ko kafuna ogusajja sajja oba guchigere kagugagga neka gutta utanzo kubera ngo utanzo kugamba abantu kicho izo tugambira abasajja abafuna robanyiga piro semanga geno kubisemwanga semanga geno kulwa no mutima already ngaga waliyo chimaine ngete mwagala gamba nsi ndi waliyo protecting achi waliyo bazali afunya akazi akanamibia kagenda kujja katwala ebyo obugagga ne munyiga piro nele ko mbuli sange emboga eziri mu Carolina okuside nazimba gatano omutima musajja watu no jambo waswa public announcement bagamba mbu walumwanyo kandi wezo ngamba walumwanyo ate mugenda kukola chizempiti bwa penga njogele ebintu ebikwatagana n'ensi ebibagenda ku nsi yange setonda mugenda ku radio yobona mugamenti hawo ku lupenge toko like this about someone who says mugende mu bwogere byo na video ejja kusigala nsigadde penge mujja kunyigira munyiga nsigale nga ndi penge nkomye okulwacha akola nyabagamba nya kuvaako timugenda kundupa wani UCC mugende munyigire lya abasai mugende munyize mugenda kungamba chenkira bwache ogedde kono hawo ku dito like this ba yanyiga musajja wepiro mumanyira akomewenja mu governor lete musoye musibe Uganda obo bubaga bwo okola mu governor waliwo omukyala afumbira omusajja gwe tugenda otsika gwabita babita ina kati badu wawuli anti gwa manyira bawe mu business zombo otegeka obukolo mu bbala mbotegeka obuvulu mu bbala gwe mazi uwo ni abantu abakuligira ko bali wane Bulaya London America Sweden no bakola zipate no bitunuli ebenda bisinga biri mizalemu yabo singa bonna nabana zibali mu mbuto ziri eno zigende eno ziringa mbuto kazatata no gamula benda bimazimbo zali simanyi zali tubi nga basinga masinga bayina nabana bavadda kumula mamba want to be like zenu gamula bazine busy ibiwole bimbo inspire bisudoni family za bayina nabasajja family za bizaduka odda mba want to be like zali mulabisa abantu abali e Bulaya mutulabisiza nnyo temuddamu kutumanyira n'omusajja gwe wali ozimba eggwe mazzi oddaawo tubulira bwe fe tulina budde bwakuddaano ku internet obutali twabulekera obwo buvubuka obwo bwagala okubeera nga event bwogera kati oyinza ogenda kuŋŋamba kyenkeera ogenda kunnimba ki ekiyitibwa omukulembeze wange okukunga abantu be anaayingira mukundira people mukuwagamba ekigambo kimira mu God statement ndagira n'okulayira ne sekulayira kunna mpaka ng'akalulu kawedde nja buli alina esimba ku Kyagulanyi nja kumwenganga
ate nga siri ku payroll. Nga siri ku payroll zamba na ulido oyomba muzigwa birianza sudde enkuvume sebo sinna kuvuma zamba. Nze ndifani osagala kuyingira bintu bya musinna kuvuma ko zamba nkwagala nnyo ne gravity mwagala nyira we nayogera abali ku live eyo nawo tugenda ku zamba nga muvuma zamba zinkwagala nnyo mwana ndoteka mu filimu zo zina wandowooza zange nti wakikuba n'omyansamu ebbanga lye wasigalawo nono n'akikuba so mwina kye mugasi ku gundi ya Uganda tugamba mbate wali negosasule Bulaya namawulya ulyande sina we nakuleetera nayogera amazima goyagala Jay-Z ulyagala Sebadduka which is okay ati ndakwe nagamba mbono basinga gundi zagaba bugandi wakikuba ekitibwa wekiri n'omyansa wakirekawo ne waba wakitandika akisigalamu naye wali ningabo tosula gamba nti ontalimu era zisinda gwe ndagamba nti nakuvuma zamba sikuvuma nkoze mlipopo wanyumira nze kandi muntu wa Baboni Forest buza question abakazi balabazimba basajja baabwe kyo kizimba bodde toyina kyayiza ku ngambo oyo naawe abakazi bazimba abasajja gye bali nazimba omusajja gozimba bodde ofa ku mimwajo mwoga kubira Kim Kardashian kikyayiza otugambawo yafutanga omusajja ono Kanye West yali ayimba ebintu ebitegereka banazo uli akumuli ali mu America Kanye West ateko okugwagwa eddalu kubira mbikazikazi ebyo nga byozaddemu ebyo bikwayata agudde eddalu nti Abafrika simesi level icyo isi waabwe akaanza okugula osuvuka yali ayina amagezi agudde dress ebyo byatunda ebijojjolo mu world wide ebirimu ebitulituli aguze musimanyo art umuvubuka avuddeko ababona mu begendereze zenda babakazi zavubuka abasibira mu biwala ng'ebyo Zimbabwe manyagera kuya ne wa Brian White agenda amusaasireko sinaba wakola post yali ameka ne bagoba buli mukazi bonna buvyane buvandi balesezza ali mu nyumba nasaba tawulo 3 za kunaba face ne bagoba buvyane bwene buleta ne nasaba yasaba kyeshe oli byasaba bitali bu Brian White agamba Alex kamate balete naye machupa bili kiganga ne bafumita chiri ningamba labachino chiwani ne bafumita chiri kadwenda batine ne bale Bana bimazinga mbikungiriza bachi kwata speed nge mukala bakali mudwali okachalika nge kama akayabe kakuleka kwata chili speed muna iso mwereri nengamba labanene ngamiye gwedda mwebye byosobola tudda kwogera ku nsonga ya Uganda Saida Madada bamukutera nsubira avudde mwanyinazi tosina kyo kayo singira Saida Madada gwe aliweza kusinga Saida Madada guze Saida Madada akunsingira olwensonga amanye kigenda maso mugwanga gwebi mentality just ya kizigo ngoko myawo era sasa bana bamazi bemusiba nakubali watu bamazi balabenda bano bade basire kwini balaba kwebali bano era bogeno kwempa walinga tutucha ina bude bakwe kati gwe mazoiza kwempa wali nimubona wange ne masaka ha mukama nyamba nata apa bana bawana nzo kusala kukombola ngasazi mugogomere yo wandi mbwege nagamba chubi buli musajja gwafu na amyanza ogomba kwesose kabidomo na bidi gomba akyuse dobo setuyenza gamba kye Uganda mugwe muzimu gwe bayita simanyi nankasi sia aze ni muntu wa Baboni Forest walwa gameti Brian White simbere kuki mbugambe zinda kisagala kwogera wano lwekitibwa kyempa abakyala ne kasende cooperation ko nyine yage nakajja mu Brian White nzawo nsirise olwekitibwa kyempa abakyala uyu omukyala alina ebizibu bingi abimanyi atunda wano waliwo kyabatolinga nakyo banoonya eddagala e Tanzania biki byonna byagaana akimanyi ekitibwa kyempa abakyala kino sijja kukyogera kuba nina nyange nene bannyina z'abawala ekyo nsirisa akimanyi imanyire bakwano beera abamuli okumpi bajja tegeera penga bitegeera ekyo okimanya mugenda mukuteesa wali nakwesokoola asoka nakikubbirako nti bawulire enduulu munnange obakkirire wano wonnange ebuutikidde totya munnange ensonga ziri ebisi akimanyi kyenyogerako oba kiba kirwadde nga takijja akimanyi kyenyogerako akimanyi ugenda kunnimba ki zira nkusinza abakutendereza waliwo omulungi ataliko kamogo nze nno munnange sibyakusekerwa naye era bwe nasooka nembuulira nalowooza byakubalaata naye era ndugu wange amala kukwata munagamba gwekino ne mugamba kiki nagamba ne mugamba biba muwala bakubeeraawo kati zoyinza kuŋŋamba kyalina ebizibu ebibi ebimumala atadde awo
atadde awo tugambe mbu mwegere ku Uganda ogere tugamba cyo ogera ku Uganda madam tonkyankalanya ati nze nkugambye ojja kukati kutondaba goloza nze ndi musiro gamba penge mawaya munywanjaga oyo yavaako buzi yamujjako naye era ndekerezaamu ako obuntu ebimu nembisirikira ddanga byali wakatiwo n'abantu bange mbako kebimbe nesigaliza nate mpola mpola kyagula nyono ebintu ebimu bijja kuzuuka era waliwo omuntu gwe bayita Mamuli Katumba omuyimbi abantu bakoza mu video bono bwa kafeero bakola mu video bwa kafeero simanyi kafeero simanyi mbo kafeero bagala muzuukusa simanyi mu kufa omusajja gwe bayita Mamuli Katumba nambala byabuvuukavuuka bwogera ku kafeero bwogera bwogezi ku kafeero eyafa tebategeera kafeero kafeero best friend we bamuyitanga Mamuli Katumba waliwo interview ke nabyako Mamuli Katumba ayina ebigambo yogedde naye mwaganyo bitwala serious yagenze n'agamba nti nno bwe baali baziika kafeero waliwo eyakwata obulo naabwe muyiwako interview eyo mugende mugiwulire Mamuli Katumba yabagambye nti we baali baziika kafeero waliwo omuntu omu mwatiikirivu eyakwata obulo n'abwiwa ku mulambo gwa kafeero era y'omuntu y'omu eyamwambula omukuufu oba gyoyita chain eyamuwebo banva bulaanya omudaali ogwa gold interview eyo mwagirabye interview mwagirabye wanje nje ba update wagenze wa Mamuli Katumba muvuko yabadani interview yinga Mamuli Katumba matere interview eyo wano kati munedde mu byakuziikula musajja oyo bayize bino ebintu sagala kubyogerayogerako nnyo kubanza ebiraba bulala twanzo se tukwata omusajja oyo wachi yayiwa kafeero obulo bino ebintu abantu bakola emikolo ku mirambo gy'abantu omusajja ali mu music industry abadde yeteka mu people power wano najja neddogoma ze z'okwambala ekikoofiira kye era bw'omulaba amufaanana nze ndi musajja mugezi mwami mu promoter yajja neekweka mu people power balamu n'amutwala ku last era kubeera mu style za kafeero n'ekikoofiira era amwidolizinga dda kakati ssebo kankubuuze mu bubazinga omulambo gundi gwa kafeero mukulu Abitex lwaki wayiwa obulo ku mulambo gwa kafeero omudaali gwe mwayambula kafeero Mamuli Katumba adda akola interview negudde Mamuli Katumba Abitex omudaali gwa kafeero gwe mwayambula kafeero bamuva bulaya gwe bamuwa gwa gold kuliridda omuntu watuukira okwambula omudaali gw'omuntu afudde ogwa gold toyinza kungamba mbu ayagala enkyukakyuka mu Uganda bamubbize era seewuunya oba nti wasala eddiiro kuba lwagala nnyo okwegomba omugenzi ne sitayiro okubazize ebikoofiira obulo bugaana omuzimu okudda nnyo okuba nga bwe bubanga bulo kooti yayiwako bulo alina okuyiwa yayiwako maganjo bwe bubanga bwali balowooza ateekako obulo alina okubateekako maganjo yuuyu kyali zinegwedde ne Mamuli Katumba kyaliwa era nze toyinza kungamba mbu osobola okubba omulambo ogwe bambazze obwedde omukuufu noyojja mbuoziza okubeera mbu oyagala enkyukakyuka mugende muliize gundavi ya Mamuli Katumba jabba wa ansa lwaki kafeero akyaluluma owulidde so ebintu bya kafeero ebyo obba omukuufu ku maiti ate nogamba mbu oyinza okubeera mu people power naawe sia abo balimba bonnera Bobi Wine abawona nobawona naawe bawante legend bamutadde wali mu studio temeza mugudde sanduku omudaali ogukuddemu okuba gwoli wefulafula mumwe mwamwambaza okubya omudaali bira omudaali ogwo nobba omudaali gw'omuyimbi toyinza kugamba oyo yetaaga ensi eno okubeera nga ntuufu awo bonna nze ndabalaba dda naawe mikiruwulira nono mikiru wangambe mpitiddamu nti wangi si genda labe genda japudetinga gundi yani ya Mamuli Katumba nagisevinze nogisevinga ninagitaddewo ne Mamuli Katumba naleera nkubidde gambage ku nnamba kati ngwe yajja mu people power leero nga ngamba wa people power obbira omudaali
Nanga era nayingira mu ddogoma z'akakofiira k'omugenzi aleo kingayo kati mulimu kaligera mulimu ababedde ali bagamba nti by the mubeja nkutumidde nnyo we London badde ludde okuwulizaako mwannyina zansingira bannange yansubiza ka perfume n'akantirawo ne nkagula awo kati be nasigaza e London mukama munkuumira omukyalo oyo mumbejja wange balidoono obulabe kwe bali mbadde nkyabagamba era yasigala mu firimu z'okubeera ng'era agongobala bw'ati agongobala bw'ati agongobala bw'ati naye ng'erabye ebyo waliwo ayomenti zali ambulookins akulimba ntyagala bamuvuma najaba bulookinka kale bannange gammaliriza mbajjukiza baganda bage mwena timwebale kujja neve tufuddeeyo tetufuddeeyo baganda bange tetufuddeeyo bannange n'ekirala baganda bange ba people power ngenda kubabulirayo ekintu kimu mbajjukiza natandika video nabagambye nembaga buli muntu gwene kubasatidde omuntu agenda kwefuna nti ndo muwakanyi temubalonda akaluni ka Bobi Wine naye mbasaba ng'emuzze mu bungi nkyo omukulembeze bw'aba agenda kubeera ku radio nga kaligenda kubeera live fena tudduke tumuwulirize zuukusa munno kwata ka message tulina okukolamu akantu akakuukulu nga okwata message n'ogiwandiikira munno n'omugamba zuukuka utaginga abantu 18 people power abantu bosinga okwagala jjajja omuweeze ka message ku CBS jjajja beerako campaign embuzi scientific za kugenda zitambuza lutu beera ng'osiiba ogamba abantu nti omukulembeze waffe agenda kuba enkyagenda kujja ngenda funa yakadde gyewako n'amasolomoni yangamba agenda kumireeta ettu ly'abalogo manyi balima masolomoni akera mu boots n'alima ezo zonna zayita zina ez'okwesiga eyo n'endagiza ina era okete omukazi getosobola kuba babbi sisobola kuteeka mu maka njanoonya alinga babbi oba asukkulumye ku babbi nesimanyi gwemba akasajja nagenda okukeegattako kasajja kalina byonna gwemba y'omuyimbi alina biiki abasinga balina Justin Budiba ate obudiba nabo si bwabwe bwa fisheries balundiramu maala balundiramu ziggoonya baabwe wabwe tubayi tulina bwalikirayo abasinga ogenda kuŋŋamba ki mwenna mwenneera mugereka mugamba nti omukulembeze agenda kubeera ku CBS enja mwenna mbaagala nnyo n'obuvubukavubuka obubeera nga bubuzaabuza abantu mugende mu maaso nga mubuzaabuza nenze mbajjukiza baganda be tugenda kutambula mu layini ya Kyagulanyi Krisirisa nkwagala nnyo nzikizibwa okutwekayo ekyokunywa mu kamwa wasikirizibu manyi badde mbasonyiye mbadde vaako ko mu kajimu naye muŋŋambye nti nzikirizibwa ensonga enkulu ezimu osooka n'eziwakko kanni anyway mbala okuziyisaawo ne basagala bagambe mbw ate ayogeza ttamiiro manyi mwekwese nnyo mweyo layini olwoba ŋŋambye mbonga ngezze mangu ng'ogenze mangu kwe bali babeerako obonna obwanana bubeerako buyanga kiidi naye nga sitayiro ya kiveterani munaagisoboleero eriugo banange mbaagala nnyo mukama abakuume kanjira nteekateekako kwekyolya mu miro ebintu bino mbimanya ebiseerise ka stress kangi ka stress olusika yale kajja munnange sosagala ate bantu bagambe mbu ate gwabadde mwenge liki nakulabye osekaseka liki ate oseka ki emusiri kinalabye okola ttuwa oli ku ttuwa muganda etambula bulungi nkulaba oyita kanywa ate munnange storage nkola eki nkulaba oli mu ttuwa muganda wange tambula muna ku mawanga munnange naye nabagee kiba kikwetagisa otambula mukulaba ejjamani otambudde Australia kasootoka bulungi ewaka nto wange nekira wafunye omukazi tonna biŋŋamba nakulabye onuuna omukazi awo nakiganda sibaje wamujje bitingisaazira bamukwanjula sikutegera muto wange okukuta ne baŋŋambye wafunye omukyalo omubeezi mukama w'amaanyi people power pake tulifuna enkya ffenna n'ekirala Benanzo nabadde free ngagala bakuba muziki nemba ninyala mugamba abakubemu kenkya ng'omukulembeze waffe amaze kusaawe omukulembeze w'amalira bwe njagala abakube message Benanzo njirabye wano ngambi badde yagala bba waamu simanyi osobola obba waamu naye nze ndaba kyandibadde nozoba kyankya kiraba Benanzo andibakubye leero gomanyi naye nze ndaba ate enkya kyandibadde muzuuli nnyo
Olide. Tata bakupem sirina buzibu. Kasaba bakuba tebubereta copyright tebuleta nsasagge mukwaya. Mbaka